Balolera nkunga ng'aba Nakasugga balya. Bassebo ne bannyabo gatutabye nawankubadde gatutabye tatta wa ggwanga. Atenderezebwe Ssiwannaku Nnamugereka Ddunda oyo omulalamirwa w'ebimera n'ebitonde ebiyiwa ensanke ku ddimwa. Apaapaaliza ennyonyi mu bbanga ne zikeera okukungula bye zitaakeera kusiga. Abaganda bagamba nti omukazi ow'entatankirize y'aliisa bba ku mwaka amangu. Kyokka ate ow'endabirirwa ebbugga alya ssabe. Bannange ntudde olusiriiza ntamu n'olukukuza mbugo okubalojjera ekyeya ky'essana engeri gye kyeberengulamu obuliro ate n'engeri enkulo gye zitwalamu emmere okwagala okugimala ku lujjuliro. Nze Kanoonya Juma tuli balangira abava e Bukerekere eyo mu Busiro era gye tusibuka tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka Bwetyo tusibuka era mu Kabaka Bukulu Kimalempaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwe tuvaamu ye yalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro abaali bayitibwa Abalasangeye. Bassebo ne bannyabo mbanjulidde pulogulaamu yaffe eno eyitibwa Byendabye, Byempulidde n'Ebinyumiziddwa. Pulogulaamu eno tutuukirira abantu abakulu mu myaka nga batubuulira bye balabye ku nsi kuno. Abaganda bagamba nti obukadde magezi nawankubadde takubuulira kya mukaddiya naye ekyamazima tubafeffetta era we nkugambira nti gwe wenna alina omukadde ku kyalo kyo ng'omukadde oyo olaba munnange ensi ajjirira okugisiibula nkusaba otukubire ku nnamba zange z'olaba awo ku screen tujja kuba tukutuukako ennamba oyita ku kasaalaba 256 751 47 69 n'olw'ensonga eyo ekintu ekyo kijja kuba kikulu nnyo kikulu ddala okubaako bye batunnyonnyola kubanga munnange abamu babeera mu biro byabwe ebisembayo ate jjukira kyoleka emabega kyekikusingisa omusango naye njagala okujjukiza bannange tuli mu kaweefube gwa kuganzika bifaananyi mu kitabo kya bonna ekiyitibwa emikululo gy'abaganda mu nsi oyina jajjaawo eyakola ekyettendo jajjaawo ye yatandika okulaakulanya ekyalo ky'ewammwe jajjaawo ye yasooka okuzimba ebbaala eyasooka jajjaawo ayina ekyettendo essomero eriri ku kyalo kyewammwe lyatandikibwawo jajjaawo naye nga baafa Ebyalo ebimu byavaako mannya ga bajjajjaffe. Kale twetaaga ebifaananyi by'abo bajjajjaffe abaafa n'abo abakyali abalamu tubiganzike mu kitabo kya bonna ekiyitibwa Emikululo gy'Abaganda mu nsi. Buli kifaananyi tukiganzikamu ku mitwalo kumi kumi n'ebikwata ku jjajjaawo. Twagala okufulumya ekitabo ekitabangawo mu Bwakabaka bwa Buganda nga kirimu abasajja Abaganda abamulina basereebu bammwe, abasereebu abalina bye baakola abamu bafu baagenda dda naye bajjukiddwa batya olw'emikululo gyabwe kale nno munnange era oyita ku nnamba ey'essimu eri kasaalaba 256 751 47 69 ne tugansika ekifaananyi ky'omuntu wo yenna mu kitabo kya bonna ekiyitibwa emikululo gy'abaganda mu nsi olwaleero ndi wano ku kyalo bakiyita Nababirye ekyalo kino kiyitibwa Nababirye wensisinkanye mukadde wange ono gwe bapaatiikako erinnya erya Bidiko naye nga siri erinnya lye agenda kutubuulira ye yaani yazaalwa ddi era yavaawa okujja kuno sebo nsanyusa okukulaba kale sebo mm. amannya agange mm. nze Matiya Muteeba mm. neddira mbwa mm. ndi muzzukulu wa Mutasingwa mm. ndi muzzukulu wa Kirevu mm. ate ku ludda oluzaalibwako nnyabo mm. maama wange Namakula mm. Namakula Manjeerina mukazi yeddira Lugavu mm. muwala wa Ggere Mbalanga mm. ku ludda lwa taata nzaala mm. Omukazi amuzaala mukazi wa Mmamba bamuyita Falasika Nakawunde asibuka mu luggya lw'Omutaka Kabunja e Ssisi e Mugoye. Awo nno era nange nze kennyini ayogera gye nazaalibwa ku Mutala Bbeta mu ggombolola y'e Mugoye. Kitange n'asengukayo n'ajja wa e Bussi. mm. gye nkulidde ate oluvannyuma ne nzirayo okulaba obwajjajjange ne nsiŋŋaanayo kojja wa kitange mm. n'ampabulamu ebimu n'aŋŋamba aa mmwe muli baganda wawu Muli basajja mweddira mbwa. Jjajjaawo yajja agoberera mukazi we azaala kitaawo, gye nkulidde nimbeera naye ebbanga kutuusa lwanziruseeko. Weewaawo omukulu ye Muteeba Matiya, naye kuno bamumanyi nga Bidiko. Lwaki bakuyita Bidiko kuno? Ekyampisa Bidiko, bannange abaakuno basanyuka nnyo nga nzize, ne baagala bansabe ku twenge nga bamanyi nti eri gye nvudde ntunzeeyo, naye nze saatunda. Saatunda ekibanja nakiremera, era kakati mutabani wange yaliyo Essese. Kati balowooza mbu nno eri otunzeeyo, Bidiko ekuwadde sente, kuba tuwulira Bidiko eguze nnyo abantu b'Essese. Kyekyo kwe kunkazaako erinnya eryo erya Bidiko, naye nga sirikozesa nnyo mu byamakulu. Eryo paatiike. Nze amannya agange nze Matiya Muteeba, ge g'obuzaale bwange, era ge gakola ne ku tikiti zaffe nga tukyawa omusolo, ge gakola. Wakoma ddi okuwa omusolo? Omulembe gwa Amiini ye yajjawo omusolo, saamanya nsonga ezakugisaawo. Aa, nze saakimanyaamu nakamu. Nalabira bulabizi awo nga baŋŋamba nti ssebo, ku mwaka guno tojja kuwa musolo. Buli kiisi ali muno tajja kuwa musolo nakamu, ne guno guliko. Waawo omukulu oyo bamuyita Matiya Muteeba. Wadde yamalawo abantu, naye nze saaguza Bidiko ne bamukazaako erya Bidiko. Naye kakati okugenda Essese, taata wo aviira ddala luddawa okutuuka Essese? Kitaawo akuzaala era ye yali ani? Omusajja yeddira embwa, era agalamidde wano wentudde ku kaalo ke bayita Bulenge. Ebulenge we twatuukira okutemawo ekibanja. Mu bibanja ebyatemwamu, bye bibanja ebisatu ebyasooka okutema ekyalo kino. Abalala bwe bajjidde kutuusa akazinga lwe bakatemye ne bakamalawo. Ani yatemanga ebibanja kuno? Kuba ogambye muno ebibanja bisatu bye byatemwa kuno. Omusajja Asa Kiziri, musajja yeddirango. Omusajja omulala Katende Zinaabala, musajja wa Lugave, asibuka Malanga. Omusajja omulala Kanaabi, musajja wa Mamba, asibuka wa Sagala ewa Gabunga. Ekya kitange ne kiba ekyokuna. Abalala bonna abazze batema nga ffe twabeeramu dda, nga tumazeemu ebiseera. Bwe baawulira nti Ebulenge wali ettooke, abantu ne batandika okuyiga, okusenga, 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 okutuusa akatale ako ne bakamazeewo. Era kati musigadde babale abaluddemu bemmanyiiko. Kati munaye ndaba amawanga malala ge sitegeera. Kakati ekibuuzo kiri nti taata wo ava ludda wa okwolekera Essese? Ki ekyamutwala Essese? Jjajja Ssekibu Kaliiri, ayali azaala Veneventura Ssekibu, yava omutala bayitayo mu Kirowooza. Bwe yawasa mukazi we ow'Emmamba, ku mulembe ogwo nga Mongoota ewedde mu kizinga ekyo Sese, ne babagamba nti Abasese obulwadde buweddemu, mutandike okutambula okuddawa ewammwe. Naye nga buli muntu adda jjajjawe we yava. Jjajjange omukazi azaala kitange n'aga nti nze ŋŋenda naani ne bakadde bange, ne bagenda. Kati jjajja omusajja n'aga nti nze mukazi wange tandeka, tugenda ffenna. Jjajjange ow'embwa kwe kuva mu Kirowooza Ebuddu okuliraana Evviira, n'alyoka ajja mu Ssese mwafiiridde, era gye yaziikibwa, kubanga yagwa mu nnyanja. Jjajjawo azaala kitaawo? Yagwa na mu nnyanja. Ate ku mulembe ogwo ng'omulambo gw'ennyanja teguzibwa ku kijja. Baguziikangawa? Baguziikanga ku lubalama lwa nnyanja. Kyogamba omulambo gw'ennyanja okugutwala ku kijja bitandise ennaku zino? Ye. Era mmwe mugenze mubitetenkanya, mubitetenkanya nti nedda, omusajja omukulu n'abeera, lwaki tetumutwala, lwaki tetumutwala? Naye nga te mu buwangwa, nze ŋŋenza okukula nga gwe mukulu nga tebakuzaayo ku kijja wammwe. Bassebo ne bannyabo, bye bye mbagamba okuteekanga mu pulogulaamu zino ssente. Kati ekyo mbadde sikimanyi. Emyaka gimugenzeeko, ensi twagisobya dda. Emirambo gy'ennyanja bagiziikanga ku lubalama lwa nnyanja. Oba oliawo kyalimu ekigendererwa ekyabanga ekikusike. Yensonga lwaki tunoonya abakadde nga bano mu pulogulaamu Byendabye, Byempulidde n'Ebinyumiziddwa. Ye pulogulaamu mwe tutambula n'abakadde bano. Owulidde akyatubuulira jjajjaawe azaala kitaawe yava mu Kirowooza n'ayolekera ebizinga by'e Ssese, eyo gy'azaalira kitaawo. Kitange yava naye eno nga muzaale. Ne bagenda nga mwana mukulu. Bw'amala emisomo gye Viira, naye n'addira ddala eno kitaawe gye yali. Era ta jjajja oyo enjobe ye yamunnyika. Baali bayigga enjobe ku mirembe egyo. Bwe yagenda ogikwata, so bulijjo yakwatanga ejjembe limu, naye ku olwo yakwata abiri, n'emugira eti n'emunnyika mu mazzi. Oh. Era ekintu ekyo eky'emirambo gye mbagamba, nze ŋŋenza okukula okutuuka wano, ng'emirambo gy'ennyanja naakaziika ku esatu, naye ng'omulambo tebagutwala wa? Tebaguzza ku kijja. Tebaguzza ku kijja, nga bamuziika ku lubalama. Naye ku biseera ate ebyo, jjajjange oyo kojjaawe kyeyava agamba nga olwo batandiikiriza, kyava aga nedda, omusajja omukulu abadde n'amaka ge, tumutwala mu maka ge, newankubadde tetumutwalewa gye yafulumira ddala, katumuziike mu kibanja kye. Essese. Essese. Awo we bayita ebbeta, we bamuziika. Kakati naye nga taata yavaayo nga yatunze, ate atunzeewo. Yavaawo atunzeewo. Aha. Weewaawo atunyonyodde kitaawe yavaawo atunzeewo Essese, ndowooza kitaawe okujja kuno. Tukyatambula n'olugendo lw'omukulu ono. Tulabye nti jjajjaawe yagenda ne kitaawe ne bava Ekirowooza mu Buddu ne boolekera ebizinga by'Essese ne batuuka ku mutala Bbeta. Tulaba ate ono asangiddwa ku kizinga Bussi. Ye yajja atya? Kitaawe yajja atya? Byonna mu kitundu ekyokubiri tugenda kubeera twongera okubimanya. Akyali Kanoonya Juma, omulangira w'e Bukerekere, nkutegeeza pulogulaamu eyitibwa Byendabye, Byempulidde n'Ebinyumiziddwa. Kale katukome mu kitundu ekyokubiri.